الحمد لله ذي الملك والملكوت والعزة والجبروت ذو العرش المجيد فعال لما يريد نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله tumtendereza nannyini maanyi agaddala nannyini bufuzi obwaddala ye mugagga owannamaddala walubeerera si wakuggwawo talina ntandikwa ate talina nkomerero. Tumwegayirira atusaasira atusonyiwe ebyo ebitusobako ng'abanada, tumweyanza tumwebaza byonna byatugabirira, atuwadde ebyengera bingi atwagala kumwebaza tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Tunsaba okusaasira n'emirembe ku ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twasembayo okulaba olutalo lwa Banu Quraidha. Ghazwat Banu Quraidha, nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagenda mu Bayudaaya abo n'abeesasuza mu ngeri y'okubasomesa essomo olw'okulyamu abasiraamu olukwe ne beegatta n'abalabe abaduuyi bakuba abasiraamu. Allah subhanahu wa ta'ala kye yabataasa. Era twalaba nti yabawa sahabi omukulu gwe bayita Sa'd bin Mu'adh n'abalamula. Sa'd bin Mu'adh kana sayyidul Aws, yali akulira aba Aws. Ate aba Aws buvadda balina enkolagana yaabwe obukago wakati waabwe ne Banu Quraidha. Tolaba nti baasanyuka nnyo bwe balaba Sa'd ng'azze okubalamula. Tebamanya nti Sa'd agenda balamulira ennamula enkambwe nga bwe yalamula. Abasajja bonna ne babatta abeetaba mu lutalo. Twagamba riwaaya zigamba bina endala 700. Bajjangayo kibinja ne babatema ne babatta bonna ne babaziika mu Khandaq. Abakyala n'abaana ne babagabana nga abazaana n'abaddu okuggyako abakkiriza okusiramuka. Ate era mulimu n'abo nabbi be yasonyiwa nga bwe twalaba aya. Mulimu nabbi be yasonyiwa nga si basiraamu n'abagamba bamugende ne bafuluma Madiina. Sa'd wamala okulamula mu Banu Quraidha already yali mulwadde nga bwe twalaba bamuleeta mulwadde. Ennaku tezaayita nnyingi n'afa nga Allah amaze okwanukula edduwa gye yasaba. Ayi Allah, kusaba oleme kunzita okuggyako nga amaze okulaba ekigenda okutuuka ku Banu Quraidha. Sa'd wafa, Madiina yonna yanyogoga. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bamubikira musajja we Sa'd bin Mu'adh. Sa'd afudde. Sa'd ono wafa, nabbi yali wuwe, ne bamubikira nti afudde. Yayanguwa emisinde ng'ate atambulira ku buno butoys bwe bayita obunkenge. Aswaga ne beewuunya, nabbi ng'ayanguwa tatera kikola. Ate bwe yatuuka wali ng'atambulira ku bunkenge. Bamubuuza, ya Rasulallah, embeera ya leero nga si ya bulijjo, kiki? Yagambye, nayanguye nnyo kubanga malayika zaabadde zeesunga omusajja oyo olw'obulungi bwe ne Allah byamuwandiiseeko birungi. Ate n'okundaba nga ntambulira ku bunkenke buli wamu wabaddewo malayika. Kigambibwa hadara janazatu Sa'd 70,000 min almalaika. Malayika eziwera 7,000 zajja kukuziika Sa'd bin Mu'adh. Nabbi abagamba okutambulira ku bunkenke nga nnoonya wenteeka kigere nga buli wamu wajjudde malayika. Nze nziraba nga mutemuziraba. Twagamba Sa'd yali musajja munene, kabode munene, muwanvu wa kiwago. Naye Sa'd abaamusitula basahaba baanyumiza nabbi, ya Rasulallah, Sa'd nga yabadde abuuka bulala, sajja muzito, naye ffe abaasitudde janaza nga tituwuliramu, tulinga mutali kantu. Nabbi abagamba nti malayika ze zaadde zisitudde nga mwe temusobola kuwulira buzito bwani bwa Sa'd. Waliwo
ensomesa gye bajja batugamba nti Saadi we yafa kituufu Madiina yabuutikirwa ennaku nga bwe tugambye malayika zaali nnyingi. Nabbi yagamba basahaba amaze okuziika Saadi timusabire muganda wammwe ono, wasalu lahu tathbit, era musabe Allah munyweze agenda ku bibuuzo. N'abagamba n'obagamba nti entaana enyize Saadi, weno mu Luganda mukiyita kunyiga, dhamma alqabru Saadan, entaana abawali batugamba enyize Saadi, n'embiriizi ne zikola ki? Ne ziyitinganya. Si batusomesa abawali. Kati ate ekyo ne kyawukana n'etteeka eriri mu Qur'an, kubanga bw'ogamba nti entaana enyize Saadi, omusajja ow'emirimu emirungi, nabbi gwatenze ne malayika Jibril yajja n'agamba sahaba wo kyoyo afudde, ngandese mu ggulu bamutendereza ebirungi, gamba ono Saad bin Muadh yafudde. Kati ogamba nti entaana yanyiga Saadi n'embirizi ne ziyitingana, nkulu n'amenyekamenyeka amagumba. Ekyo nga kitiisa ku muntu omulongoofu. Entaana naffe zigenda tunyiga abalongoofu n'abatali. Abawalimu bagamba eyo hadisi, abawalimu abamu bagivunula bubi. Saadi, kabuli okugwa mu Masaadi kyali tekitegeeza kumunyiga, kumenyeka amagumba. Kyali kitegeeza kumuwahaaga. Manyi okuwahaaga awo okwata omuntu mu kifuba n'omuntu. Kati abawalimu bagamba eyo dhammu kabuli gye yakwata ki, kubanga aya ya Qur'an eri very clear. Omusiraamu omulungi bw'aba agenda okufa, malayika zijja gy'ali. Suratu ki? inna alladhina qalu rabbuna Allah. Surat Fussilat. Allah agamba billahi minash shaitani rajim, inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, abo abakakasa nti Katonda waffe ye Allah, thumma istaqamu, ne bayimirirawo, ne banyweza, ne batereeza eddiini yaabwe, ne batambulira ku siratul mustaqim. Tatanazzalu alayhim almalaika, mu kaseera k'okufa nga tebannafa, malayika zijja gy'ali nga zizza okumuwa amawulire amalungi, zimugamba alla takhaafu, totya. Totya eno gy'ojja, eno gy'ogenda kufa naye gy'ojja totya, birungi. Ate wala tahzanu, ate teweerafiirikirira, tonakuwala ku ebyo by'ogenda kuleka ku nsi. Eno gy'ojja tomanyiiyo naye totya. Ne byolese ku nsi tobaamu kweraliikirira nakunakuwala, baana, maali. Olaba agenda okufa okujjayo nga si musiraamu, yeeraliikirira ate maali yange, naye omusiraamu ebyensi byaba bimaze n'abaana. Zimugamba wa abshiru biljanna, tukuwa amawulire ag'essanyu, ogenda kutandikirawo okufuna ku birungi by'omujjana. Allati kuntum tuadun, nabbi yagamba wali mu kabuli rawdatun min riyadil janna. Omusiraamu atandikirawo okweyagala n'okulya n'okunyumirwa ng'ali mu kabuli. Kati ate tosobola kutandikira mu kweyagala ng'ate kabuli bwekunyiga, bwekumenya amagumba. So wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Kati iyo aya bw'ogamba nti nekiri kya kituufu ziba zikontanye. So dhamma kabuli we yakukwata Saadi kwali kumubuutikira nga kumuwerokaami nga kumuwahanga, ye tafsir ey'abamanyi nange gye ngenda nayo. So Saad bin Muadh, omusajja oyo yafiira ku myaka 37 nno gyokka, sahabi oyo ow'amaanyi. Ku myaka 37 Saad bin Muadh kwe yafiira, n'abeera nga bw'ati bwe yagenda oluvannyuma lw'olutalo lwa Khandaq. Ogwo gwali mwaka gwa kutaano. Omwaka ogwokutaano tulabye gwalimu ebintu bingi. Gwalimu olutalo lwa Ghazwat Bani al-Mustalaq lwe twasooka okulaba emabega eri, oba Ghazwat al-Muraisiya. Lwalimu olutalo olwo lwa Khandaq, lwalimu Ghazwat Bani Quraidha ne incidents endala.
mu mwaka ogw'omukaaga nga nabbi sallallahu alaihi wasallam asenguse okugenda e Madiina, gwalimu nagwo incidents nyingi nnyo, naye tujja kuonako entono. Oluvannyuma lwa ghazwatul Khandaq, nabbi sallallahu alaihi wasallam yakyusa system. Yagamba nti min al-an oba min al-yawm naghzuhum wala yaghzunana, okuva na leero oluvannyuma lw'olutalo lwa Khandaq tukyusizza enkola, ffe tujja okulumbanga nga tebannatulumba. Tetujja kukkiriza balabe kujja kutulumbira mu Madiina. Lwe tunaafunanga amawulire nti waliwo abeetegese, ffe tujja okubalumbanga. Emabega eri oluusi yalindanga ne bajja, naye olw'obunkenke lwe babeerako nga bali mu Madiina, omulaba abayingiridde mu Madiina, yagamba ekyo tekijja kuddamu kubeerawo. Era omwaka ogwo ogw'omukaaga nabbi sallallahu alaihi wasallam yatumanga amagye, oba gye twayitanga sariya, ebikwekweto, amagye. Ejje nabbi lyataliimu bwe ligenda gye ligenze lye baliyita sariya, ejje nabbi lyagendeddemu lye bayita olutalo olwo nabbi lwe yeetabamu lwe bayita ghazwa. So omwaka gw'omukaaga nabbi sallallahu alaihi wasallam yasindikanga amagye okulumbalumba obukaakako obwali awo ne communities ezaali zaagala omukolako obulabe. Tugenda kwogerako ndowooza nga bbiri zokka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yasindika sariya dhatul quswa ila bani Thalaba. Yasindika ejje ery'abasiraamu, naye ejje eryo lyali terigenze kulwana, lyali ligenze kuketta. Lyali likulirwa sahabi omukulu ayitibwa Muhammad ibn Maslama. Nabbi yasindika Muhammad ibn Maslama ne basahaba 10 bagende mu kafo ako Dhatul Quswa kali mu northern part of Madina, nga bagenze okulaba biki ebiri mu kika kya Banu Thalaba. Banu Thalaba kye kimu ku bika ebyajja mu Ahzab, ekika ekyegatta ku magye amagatte okujja okulwanyisa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kati Nabbi yasindikayo Muhammad bin Maslama ne basahaba 10 bagende bakette bawulire bano bapulaninga ki. Basahaba bane 10 bwe bagenda bagwa mu ambushi y'abasajja bali basanga babeetegekedde. Abasajja bali baali balina ejje eryabwe ly'abantu 10 nga libalinze, era bwe baatuuka mu kafo abaduuyi baagwa basahaba 9 bonna ne babatta, babakuba obusaale. Noono Muhammad bin Maslama yali akulidde, balowooza bamusse ne balekaawo emirambo, naye yali tafudde. Yafuna omusajja yamukwata n'amuzaayo e Madiina. So eryo 10 basahaba bannabbi 10 okuggyako omu baabattira mu kikwekweto kye baali bagenze okuketta, istitlaan, baali bagenze okufuna amawulire agafa mu Banu Thalaba. Tuyinza okwogerako ne sariya endala emu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam tugambye yasindikanga ebikwekweto ebiwerera ddala kumpi, in fact riwaya zigamba buli luvannyuma lwa nnaku 2 ku mwezi gumu yafulumyanga ejje genda lirwane. Yafulumya ejje eddala nga likuliddwa Zaid bin Haritha nga ligenze mu kafo akayitibwa Al-Is, kafo kali walako ne Madiina. Naye ng'ejje eryo lyali mu basahaba 107 abataddeko Zaid bin Haritha bagende bawambe, waliwo karavani yali eva Sham ey'obusuubuzi ereeta emaali. Nabbi n'abagamba mugende mwambushinge karavani eyo muleete ebyobugagga bye balina, n'abalimu mbawambe bamusobodde. Zaid bin Haritha akulembera ejje ly'abasahaba 107 batuuka mu kafo ako Al-Is. Karavani y'Abakuraishi, karavani eno gye bagenda okuwamba yali y'Abakuraishi b'e Makka. Baali batumye Abul As ibn Rabi'a n'abantu bagende basuubule baleete emaali, Abu Sufyan bwe yakolanga. Bwe batuuka mu kafo ako basobola okuteega karavani ya Abul As ne bagiwamba, ne bawambirako n'abasajja abamu basobola okudduka, naye mbe bawamba ne Abul As yennyini. Ne babawamba ne bateeka ku miguwa ne bakuba emaali n'ejja e Madiina. Abul As ono tuze tumwogerako. Omusajja ono yalwawo okusiramuka. Abul As yali yawasa muwala wa Nabbi Zainab.
bamujjukira twamukoonako e Madiina. Abul As bw'awasa muwala wa Nabbi Zainab, Zainab bw'asiramuka Abul As agaana okusiramuka. Twamulaba bamuwambako mu lutalo lw'e Madiina, olutalo lw'e Badiri, bwe bawamba Abakuraishi b'e Badiri nga ne Abul As mwali. Mu kiseera ekyo yali akyabeera ne mukyala we Zainab e Makka, naye nga Zainab tannasenguka. Nabbi bw'alaba Abul As aba mukoddomi we, muyita mukoddomi, awasiza muwala we, agamba Abul As, naawe nojja ne weetaba mu lutalo okutulwanyisa? Amugamba bandeese nga saagadde, naye yali kyali tekimumala okwetaasa. Yamugamba olina okwenunula, olina okusasula omutango okkuta ogende. Naye nga Abul As talina kantu. Mukyala we Zainab ye yaweereza, bagamba yaweereza nekulesi ya maama we Khadija e Madiina, ekyenunula ebba. Nabbi bw'akiraba n'ajjukira nti eno nekulesi ya mukyala wange Khadija. Yagamba baswahaba, omusajja ono mukkirize tumute, ne nekulesi eno tugikirize tugiddize muwala wange Zainab. Baswahaba ne bakkiriza. Naye Nabbi ng'ate Abul As amugamba, ngenda kkuta on one condition, bw'otuuka e Makka muwala wange mukomyewo, kubanga oganye okusiramuka, ate ye musiraamu, mute akomewo. Abul As amugamba ngenda kikola. Era bwe yatuuka e Makka yagamba Zainab, nkutadde gende wa taatawo, ye aganye okusiramuka. Kati yono Abul As gwe baddamu okuwamba mu luno olutalo tannasiramuka. Abul As bamuleeta, baatuuka kiro mu Madiina. Yanoonya wawagera kubanga yamanya bagenda batta. Yanoonya waabaye Abudama afune obuddamu, kubanga twagamba mu Madiina oba mu Bawarabu ekiseera ekyo balina kye bayitanga kanunul jiwar, okusaba obuddamu oba okunoonya omuntu agenda okuteerayo akabega ng'ozze mu nsi etaliiyo. Kati yanoonya ani agenda okumubeererawo. Najjukira nti ninaye yali mukyala wange Zainab, muwala wa Nabbi. Yabuuza abaaliwo, Zainab abeerawa, mundagirira amaka ga Zainab. Ne bamulagirira amaka ga Zainab, n'amanya ennyumba ye, yamanya engeri gye yagendayo, naye bw'atuukayo akonkona. Omukyala awulira eddoboozi alitegeera, Abul As si yali baze. Akonkona agamba Zainab nzigulira. Bw'amuggulira agenda okulaba nga bamusibye ajjidde mu bawambi. Amugamba nkusaba ebintu bibiri by'oba ontaasaamu. Njagala ompe aljiwar, njagala ompe obubuddamu ekiro kya leero. Leero njogerereyo ewa taatawo, tegeeza Nabbi, aleme kunzita. N'ekyokubiri, njagala osabe taatawo anzirize emaali eno gye bampambyeko, si yange, y'abantu b'e Makka banneesize ne bantuma. Ekiro ne kiggwako Abul As ng'asuze wa Zainab, eyali mukyala we. Obudde bwe bukya, Zainab yanoonya butya wagenda okutegeeza abasiraamu nti yawadde Abul As aljiwar, yamuwadde obuddamu. Kye yakola, yagenda ku muzikiti, yagera kitaawe, yagera Nabbi sallam agenda kusaaza salatul fajr. N'agenda ku muzikiti n'akoowoola, ayuhal muslimun inni ajartu Abul As. Abanga abasiraamu njagala obategeeza Abul As yawambiddwa, naye nze namuwadde obuddamu, yasuze wange. Abul As bamumanyi, musajja wa kitiibwa wa bbeeyi, naye si musiraamu. Namuwadde obuddamu, yasuze wange. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'amaze okusaaza abuuza abaswahaba, kye nawulidde nammwe kye mwawulidde? Eddoboozi mwaliwulidde? Atugamba twawulidde eddoboozi lya muwala we Zainab. N'agamba nti Abul As yamuwadde obuddamu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda ewa muwala we Zainab arabe. Bw'atuukayo indeed asangayo Abul As. Amugamba, ya Rasulallah, ono omusajja omumanyi bulungi, n'enkolagana oba n'enkolagana gye tulina ogimanyi. Yali baze, ye taata w'omwana wange, baali balina omwana omu, ye taata w'omwana wange. Mbadde nkusaba omusonyiwe, bamuwambye n'abalala bawambye, mbadde nkusaba omusonyiwe. N'ekyokubiri, mbadde nkusaba
omuddize emaali gye bamuwambyeko, kubanga emaali eyo y'abasajja b'e Makka. Abul As oyo yali amanyikiddwako okuba omusajja omwesigwa ow'amazima atuukiriza. Nabbi sallam yagamba muwala we Zainab, emaali eno nga bw'ogiraba gye bawambye si yange, yafuuse y'abasiraamu bonna, n'olwekyo nsobola kisalirawo. Kyo ky'okumusonyiwa nsobola omusonyiwa, naye eky'emaali si yange. Yayita abaswahaba be yali asindise 107 abeetaba mu kuwamba. Bw'abayita abagamba, yayita Zaidi mukama waabwe nabo, abagamba muwala wange alina byasaba. Zainab abadde asaba tusonyiwe eyali bba, tusonyiwe Abul As bunu Rabia, tumuddize emaali ye. Ate omusajja mumanyi, musajja mwesigwa, mulaba mutya? Nze mbadde musonyiye. Baswahaba bonna bakkiriza nti ya Rasulallah, bw'oba bw'osazeewo bw'osabye naffe tumusonyiye, n'emaali tugimuddiza. Emaali gye bawamba nga tewali kulwana bagiyita alfayi'u. Alfayi'u ebyobugagga bye bawamba nga mumaze okulwana, ate bye buwamba nga temulwanye. Emaali gye bawamba nga balwanye eyo gye bayita al-ghanima. So alfayi'u naye erina amateeka gaayo. Nabi sallam ayita baswahaba abeetabye abagamba, musajja wuuno embeera bweti mumusonyiwa. Baswahaba bamusonyiwa, bagamba ya Rasulallah, bw'oba bw'osabye tumusonyiye. Kigambibwa abaali beegabidde emaali bagikomyawo, hatta n'eyali atutte omuguwa yagukomyawo. So byonna bye baali bajje ku Abul As baabimuddiza. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'asonyiwa Abul As, n'amuddiza emaali ye. Ne baali be baali bawambye n'amugamba genda ddayo ewammwe Makka. Enkolagano ogirabye wakati wa Abul As n'eyali mukyala we emyaka kati kumpi 40 baataŋŋana naye bakyalina enkolagano. Oli si musiraamu n'omusiraamu. Allah mu Qur'an alina wagambira nti wala tansawu lfadla bainakum, temwerabiranga obulungi obwaliko wakati wammwe. Abafumbo balina engeri gye bakyankalanamu, naye bwe mukyankalana Allah akujjukiza, ojjukirangako ku nnaku ennungi zewaliko ne munno, ennaku ez'essanyu, n'ojjukirako lwakuzaalidde akaana, n'ojjukirako ebirungi bye yakolera, n'otasiba busungu obw'olugenderezo. Waliwo abantu abasunguwala neyerabira n'akalungi omukyala ke yali amukoledde. Bw'aba amutalaka n'ayogera bingi nnyo, na buli kamu n'akamuggyako. Oli n'atuuka n'omukuba, omu n'atuuka n'okumutta. Kati omuntu atuuse ku ekyo aba yeerabidde nti at one time baaliko obulungi, baaliko bonna beeyagalako. Lunaku lwe wamugja ewaabwe, kati ebyo byonna tusobola byerabira. So Zainab teyeerabira bulungi oba ennaku ennungi ze baalimu nebba. Ate Zainab bwe yava ewa Abul As teyafumbirwa. So bali bawala bannabbi abamu twalabako, bawala bannabbi abaasooka Ummu Kulthum ne Ruqayya baali bafumbiddwa batabani ba Abu Jahl, baabataraka. Nabbi n'abanoonyeza abasajja abadde abalala. Naye ono Zainab bwe beeta nebba mu mwaka ogwokubiri baada al-Badr, omukyala we baamuta Zainab yakomawo e Madina n'atuula, teyadda mu kufumbirwa. Naye Abul As nabbi bw'amutadde addayo emadde Makka n'emaali, n'anyumiza ab'e Makka byonna ebyamutuuseeko, bampambye ne bannange n'emaali ne tugenda e Madina. Na bino ne bibaawo, nabbi n'ansonyiwa n'anziriza emaali yammwe. Bannaye emaali yammwe yiino. Era yabagamba ayuha nnaas hal bakiya indi fikum shay, nina kye mummanja, waliwo akyammanja? Bamugamba tetukubanja, buli kimu okituwadde. Abagamba nno ke mbawadde emaali yammwe, njagala obbategeeza nze nsiramuse era nzirayo Madiina. Saagadde kusiramukira Madiina kubanga nabbi we yamusonyiwa wali yali waddemba okusiramuka. Agamba yatenda ekisa ky'omusajja ono n'abasiraamu, naye tiyabalaga. Yamala kukomawo Makka n'addiza abantu emaali yaabwe. Bw'amala okibaddiza buli omu n'asiima nti otuwadde emaali yaffe. Yabagamba nti oba tewali ammanja, njagala bategeeza nze nsiramuse. Ku mpisa nabbi gyampisizaamu n'abasiraamu tebampisizaamu, n'emaali yammwe yiino baginziriza, nzizeeyo Madiina. Ntidde
timba kusiramukira Madiina mwandigambye Abul As awambye emaali yaffe, asiramuse n'awamba emaali yaffe. Nolwekyo Abul As asiramuka oluvannyuma lwa incidenti eyo, n'addayo e Madiina n'alangirira obusiraamu bwe mu lujjudde. Bw'addayo e Madiina, riwaya ziri bbiri. Nabbi sallallahu alaihi wasallam amuddiza mukyala we Zainab, oli eyamuwadde obubudamu oluvannyuma lw'emyaka emeka? 4. Kubanga mu ddiini eyaffe atali musiraamu tafumbirwa musiraamu, omukyala takkirizibwa kufumbirwa musajja atali musiraamu. Oba omukyala bw'asiramuka, omusajja n'agaana okusiramuka, nga buli omu akwata makubo ge. So Abul As bw'addayo, Nabbi amugamba mukyalawo mukuwadde. Kati riwaya ne ziba bbiri, yaddamu n'amuwasa buto n'amuwa amahale buto, bulimu abagamba nti yaddamu n'amuwasa buto. Naye riwaya esinga obunywevu egamba eyamuwasa buto baatandikira we baakoma. Nabbi amugamba osiramuse, omukyala omuddidde, teyaddamu muwa mahale mapya. Era ensonga lwaki abafumbo we basiramuka badde si basiraamu, gye baafumbiriganwa ku ddiini gye baafumbiriganwamu, bwe basiramuka ate tetubaddamu bawoowa buto, batambulira ku bufumbo bwabwe bwe baatandikirako, oba bawoowera mu kyaki. Infact kigambibwa ne baba bawoowa mpowa ya kinnansi, abakinnansi mubamanyi bano abasinza mu lubaale, naye babanga eyo yempowa gye bawooweramu, naye nga mu ddiini eyaabwe oba mu nzikiriza eyaabwe bakakasa nti obwo bufumbo. Bwe basiramuka era tetubazaamu bufumbo, batandikira bagenda mu maaso n'obufumbo bwabwe. So Abul As bw'akomawo bw'ajja e Madiina n'asiramuka, Nabbi yamukkiriza okugenda ne mukyala we Zainab, era baddamu ne bazaalayo abaana 2. Oluvannyuma lw'egyo emyaka gyonna bazaalayo abaana 2. Omu ku bo baali bamuyita Umaama. Akawala ako ka Umaama Nabbi yakaagala nnyo kazzukulu ke, nga bw'asaalanga yajjangalako mu muzikiti ebiseera ebimu, nga bw'aba asaala akasitula, bw'agenda ku sujuudu n'akateeka wansi, bw'aba addayo n'akasitula. Ekyo kikkirizibwa naddala akaana obanga olaba kakaaba, oba okasitudde kanaasirika osobola okusaala nako. So ka Umaama ako kaali kazzukulu ka Nabbi ng'akaagala nnyo, kaana ka muwala we Zainab ne bba Abul As. Ne Saraayi endala nnyingi ezaali mu mwaka ogwo gw'omukaaga, naye tetugenda zikoonako olw'obudde. Incidenti ennene gye tujja okukoonako inshallah omulundi oguddako ejja kuba ya Sulhul Hudaybiya, naye yaliwo mu mwaka gwa 6. Naye kyembajjukiza nti mu mwaka gw'omukaaga mwalimu okulwana kungi. Nabbi teyakkirizanga magye kwekuŋŋaanya, olw'okubanga yalinanga spying network nga bamubuulira ebifaawa, yabeesookanga n'alwana nabo ne bakkiriza. Era oluvannyuma lw'omwaka ogwo, oluvannyuma lwa Ghazwatul Ahzab, abantu baatandika okutya abasiraamu. Ebika ebyetoolodde Madiina byatya nnyo abasiraamu, kubanga byalaba amaanyi. Abasiraamu baasobola batya okuwangula eggye ly'abantu omutwalo mulamba al-Ahzab. Kati ebika ebyalina obulumbaganyi n'obukyayi ku Nabbi byatandika okujjanga okukola omukago oba okutta omukago ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ekika ekimu baali bakiyita al-Ashja, bajja ne bakola alliance ne Nabbi nga si basiraamu, naye olw'okuba baatya nti Nabbi ayinza obbalumba, ne bamwesooka ne bajja ne bakola nabo entegeragana as-sulh. So n'ebika ebirala mu kutya abasiraamu byasalawo bijje bitereeze enkolagana yaabwe wadde si basiraamu, naye oluvannyuma ate byasiramukanga. So omwaka ogw'omukaaga bwe gutyo bwe gutandise, n'ogwokutaano bwe gutyo bwe guwedde, olutalo lwa Banu Qurayza. Kati ogw'omukaaga gutandise, Nabbi sallallahu alaihi wasallam mubulaba engeri gy'asimba obusiraamu, gye bugenda butandika okufuna amaanyi. Batandise okutya abadde baali babunyooma, asobola n'okufuna embavu okulwanyisa eggye ery'abantu omutwalo. So obusiraamu atandise okubuzimba, buteereddewo system, n'ab'ebweru batandise okubuwulira. Fakti olutalo olwo lwasaasaana n'ebika ebirala n'ebweru wa Makka ne Madiina. Agamba Muhammad okumanya afunye amaanyi, alina n'obusobozi obulwanyisa eggye eryegasse. Kati amawulire ago gagenda paka ne mu Persian Empire, mu Roman Empire n'ebitundu ebirala. Ne batandika okuwa obusiraamu ekitiibwa
n'okubutya. Ngenako mwana olwaleero, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.